Tapu za amazzi 10 zezizimbiddwa kasokoso aba National Water nga bayambibwako ab'ekitongole kya AITA Charity Foundation era nga buli kidomola kitundibwa siringi 5. Ali mwenda ssentebe wa kasokoso agambye nti gakuyamba ku batuuze obutadda mu kugenda mu myala okukimaya amazzi nga gagano gadi gaviirako abatuuze abamu okulwala endwadde eziva ku bukyafu. Abantu nga basina amazzi bw'otagasuubira ate n'osanga omuntu gw'otasuubira kugenda nga waali kitegeeza embeera ki mbi. Asimi aba AITA wamu n'aba National Water olw'akaweefube ono gwebatandise kasokoso kuba baali bagenda kuba amazzi gano kyokka tuno wajja obutabanguko mu kitundu amazzi ne bagatwala mu kitundu ekirala ekibaliraanye. When the program was on nga bamaze okusurveyinga bagenda tandika tuwa taku ezo tia gas nayingirawo. The project net to connect the Mutungo, actually Mutungo network, local Molidano, or Fangan, and Gocha Mega, Gocha B. The day I had to call, we had to come to Singado, and then I got to come to Tiff Dungo Councillor Weka Sokoso, Nayasi, Miaba Aita, Nagamanta Beka Sokoso, Beta gave into engine, Omuli and Gudon Eduardo, Ngabeva Funny Project in Elecola, Budget Wale Casocoso. Wait of wound, you know, wait of Katrina Somero. The traitor go to Zimbe Duario, I think it's for nature to solid and to chill in now. So, what did you take? Traitor go to Yamavan to a fee, but for no Kubangu and being trebitary in Montalo Muxagun, to Savano Queva Zaita, to our own Muxagun, which into your na. Lozi Nachanzi na yenga kansala we kasokoso ayaniriza amazzi gano agabaweereddwa n'agamba nti nga baba kyalaga kubayamba nnyo waka kubabe basinzigo okugakozesa era nga gano gali ku ssente tono esubula buli muntu kale nga bano badde bagula amazzi ate nga ga buseere ng'abantu bageewala ne banywa ag'omu myala. Okuza bichi nikati mbutufu tugenda wakula tutia kubanga gana maza gatano mbutufu tulibasanyu funyo chia mtukole de. Ingini ya Mahamudu Lutaya, manager wa National Water wa Kampala agami ndi mchisachino bagala buli muntu ati usiweka maza mayonjo era buli muntu asubula kugasasula awakanyize byo kusera mazi na agama antibote basera mazi wabula babaga tunde baga sera wabatunda nusu wabili mutano na dara au bamufuna mpola kulaba nti omuntu mfuna mpola oba omuntu wa wansi ate tanyigirizibwa kubanga ate naddala bwevunanyizibwa abakulembeze bwavu bagenda kukozesa abakulembeze okulaba nga abantu bakoma okuserebwa amazzi era bakwongera okuwa abantu amazzi naddala ttaapu za kasumuluzo taddeo sira kugezaako okuwabula bakasitoma engeri gye balina okukozesaamu amazzi engeri gye balina okusasulamu amazzi era bye tugenda okukwatagana wamu ne wa AITA tugeze kukuwa wa information yetu bageze okubasomesa kubanga oluusi amazzi si ga bbeeyi. Alabudde aba babba amazzi ga National Water okukikomya n'agamba nti omuntu yenna amanyi abba amazzi abategeeze bajja kumuwa n'ekirabo. Sophie Nyanza agambye nti mu kasokoso bazimbye mu ttaapu z'amazzi 10 era nga baluubirira okuzimba mu ttaapu z'amazzi ezisukka mu 10. Kwe kujja ne tugende twogera ne National Water ne bawulira omulanga gwaffe n'omulanga gw'abantu ba kasokoso ne bakkiriza okutwegattako. Norwecho gano sige gasembyeyo olwalero tugudde wa amazzi points 10 naye natusuubira okwongera tuongereyo zibeere points 10. Kino bakikoze okutumbula embeera z'abantu b'e kasokoso era n'asiima National Water okukwataganamu n'abatuuze okuzimba ttaapu z'amazzi zino abatuuze nabo baliko bye boogedde. Gajjanga ku migga oba n'obutagajjeeyo kakati n'otunuulira omuntu alina omwana alina obulemu oba aliko obulemu nga amazzi ago gabaga mukaluubiriza nnyo okugenda okugafuna. Tusobola kwetuusako amazzi wano era obulwadde bwe twali tufune okunywa amazzi amakyafu tetukyabulina. Kalonna Kibuule yabadde okuwa Delta TV amasokolomu.